Lwaki oba olinnya kyali waffe amanda nawe gaagala okudduka okwendulo oli musiru oyagala kufa danende oyagala tukulira nduulu kuleka okuba enduulu senkuba ekyambe mwana totuzanyisa ffe twavaako neddogo gye tugenda okuyita tugenda kumunyiga owulira woddamu okululeeta otatangula olagabwa oyagala kudduka tukugamba kuba giwunyeko yeyo mwana njaka kyaguwa jangwa lero lwakumeka ogenda tangu kukola ng'olipootingira ffe owulidde ng'oyagala famire yeebeere ng'eri mirembe tosuula famire y'omubuzibu buli kyokola olina okulipootingira ffe ate toddamu okolawo owulidde kulwokusatu okola mmeka nga wagenze kimaki tokola obadde waliwo lwotakola mulaba embeera tuli mu covid mbeera ki owakatala ayinza obutakola tukunze nyanya ku midaala abazigula nga baggwayo lwokoze ennyingi okola mmeka lwokoze ennyingi okola mmeka biki byotunyonyola lwokoze ennyingi okola mmeka tolina nserula tolina simu banzirako essimu n'omusolo gunemye okubwa jamu obugato jamu obulinnya dano tambo linnya mbulinnya obwepeeyi tomanyi nti ekyo kyemisana bula toddamu kulinnyira akabata amajja gali wakyali ano bakyataano oli musiru leta amajja wano nze kino naawe okola nga amajja sebo oleteranga nti owuli kino owulira asagala luleeta kati olina okugulako ebikoolo owulira bulira jeno naawe emyufu otoola okitegeera kyemba nkwagala buli lwofunanga kati n'ababanda abalala bagambe nze jeno okitegeera we mukyambuwawo nawe mukyambuye mulaba nze newembanga siriiwo jajja ogalipootinganga okolanga awo tubule kitegeera kano kagolo kabadde kagolo tewerabye emyuku ne bajja tebagenda tuzanga leero kusoogo teeka mu nsawo teeka mu makava banange kati mbuuza engoye zo zonna ozitaddemu n'obusenyu naye omuntu nenkwata sente zange nenkuwerera ofuuka omuntu ow'omugaso mu ggwanga gwe lwokuba amasomero bagaggadde n'osalawo otandika okubuukabuuka n'abaana abalenzi wali tomanyi nti kyolumba olumbye musota mpozi oyo mugundi wo bamuyita batya mukisa bwawulira tugende bwawulira erya mukisa n'olowooza nti byonna naawe obifunye okusiba amasomero kyabawa beetu kugenda kwetaaya omuntu eyandiize mu bitabo byo n'osoma nowejjusa n'ebiki byonna bye muze muyiga kati mukisa wamuyigirako ki opapa alabiki nenkuwa n'amanya gange amanya amakulu amanya ga nnyabo gonna nenga kutuma tambula tugende olwaleero tojja kusula wange osula wa mukisa oyo bwawulira mukisa n'omanya nti ofunye emirembe wali omulungi akomeredde ensi eno kakabe kantu kikonna ne buno bukalese wange tojja kadde kati obadde olagawa
Sokude. Kada so nyinyonyola bulungi. Twataka kati wono sirikani ananyumiza. Nange kiri kyendabyeko kibadde kinene. Aha. Mbadde nveeyo. Era nga bwegambye. Munange nempitirako mu kashoti kati akantuusa amangu. Shoti kati ezo teziretedde bantu bizibu. Mbambayo bwenti nziguka. Kyokka ate ekyewunyisa bankwatidde watali misooli. N'alyoka nkwata. Naŋŋamba. Mwe mwogera kuba mutwogerako wano ekibinja ekiri ku kyalo mbwe kitogomya abantu. Mbundekerawo boogerako. Abo baana bayeko yana. Bebo nimbamba kireka ne wange bajja. Kati na bwana. Wayise musayi na bwami. Wala wichi nawe gwankoya n'okunga. Wala bulungi kitegeera. Kwato saati. Jamunno. Dawo wala ebitate kawange. Ebiri esatu ena. Kwato kasuke. Kasuke obikubireyo. Kasuka. Ato chinkuwa ukuli nawe ya. Taroza. Nawe tudawo bako esatu ena etano kaga musanvu. Jomeka gata kuziriza nasoso kuba. Teze yabijukira. Yakukuwa ekipira. Nasoso kuba meka. Oloza sikowa. Katigamu tubale buto. Ebiri esatu ena etano. Yaka 15 nga wepa mpalika nkyogenda mudya. Ndaba nsonyiwe. Nkusonyiwa biki lwaki tewansaba luli lukusa. Kati ogenda mudya. Omukisa ogufunye. Omukisa okusoma bwe bagala amasomero mwatufuukira kati neme okugenda okukola ntulawo nga nguumiika gwe. Ompe mudde nnyo nambaso ompe mudde nnyo. Ndaba nsonyiwe. Ompe mudde nnyo kubanga oli mwana mugalanda. Nze navaayo ne ŋŋamba nti naakola ki? Nambaso ono Aida namukola ntya? Bwe baakunsuulira nnyoko bwe yakunsuulira bwe yakuzaala n'akuteeka wansi ne ŋŋamba nti manga azuukidde. Naye kati n'ogenda onkola ebyo nkusuubiramu ebirungi ntoko. Ogenda okundabya ako kamukisaka. Sinaba namulaba naye bwe naamulaba nja mutuuka na butu. Abantu bambuuzanga nti omwana obulungi mukulu kalali omwana obulungi yatwala bwani. Ne mbagamba nti obwana obulungi bwo bwa mukaddanzaala era bwe bwasikiriza ne kitange. Naye ate bwe n'osiruwala tukwatawa. Lyerino bali eno mu bikomera. Naawe wajjanga eno gye mwekukumanga. Obusiru buto buyisa omugole omuganzi. Bale bwamulaba ng'akyamutinka ng'alowooza nti muganzi nnyo. Wafa bikomera ewange si bikomera? Si bikomera? Ewange olw'okuba nasimba sede si bikomera? Taata bansonyiwe ku manserere. Ne nkusindika okusoma olw'okuba abagadde lino ebbanga libakabaggala n'osalawo obuuke n'abalenzi. Bwe mwasiba ezo embiiri zakufuula gundi myaka 15 olumbajja. Ku manserere ojja kundaba. Era yani tombuulira mukisa kabulanga ne mukisa. Mukisa bwaki? Mukisa ogw'ennaku enjereere gy'olumba. Nekwata sente zange ngenda newana ku kyalo ntinza abaana bange tewali gy'atajja kutuuka bwenjagala. Abaana tebaagala kwerera baana bawala. Nze ne nefiiriza ne neerekereza konna kennina nsulanga nte nsula wensula toyinza nakulagawo bantu. Byenyambala bukumpuulira nkolerera ng'ogenda owakula embuto. Waliwo aweerera omwana ali obulungi asula obulungi. Sense. Baja amali koze. Tata. Kiki. Pita, Wano. Katigata kujire ekisuuse. Emeka omusanvu. Aha kola simukaaga. Mukaaga. Nze sikyabijjukira. Somera wa kasuka. Ate nzodda mu byakumba abalabu bazi tugende mu maaso nze tongamba byakugatta. Era. Zomeka. Ya? Zomeka? Zomeka. Zomeka. Ata wabeera wano. Yita eddoboozi lyo lyajja okuwulira. Yita! Tonyumiriza kugeeto yita. Ebyange bikomera tewabikoowa.
olw'okuba byasedero walowooza nze saazimba bikomera yita azaala ajja kuwulira yita mangu muyite tomanyi linnya lye Manyi. Mukisa.